House of Prayer Ministries International ekutusa kenjiri ne Sara ebijjudde amaanyi obulamu n'okusumululwa n'omusumba Victor Francis Mutawe erabaniriza abantu ba Katonda bonna abalokole n'abatali balokole mu kusaba okw'amaanyi okw'amalya g'ekyemisana buli lunaku Monday to Friday saawa 5 paka 8 na buli lwa Sunday saawa 4 paka 7 ez'emisana abo ku ttaka lyabwe e Makerere Kikoni ku Canaan Land eraba kutegeeza nti mu paaka empya n'enkadde za taxi genda ku stage ewandikidwako House of Prayer Ministries International jangu chimecha magero cho jangu ne munno mukubirengalo mwana wa Katonda omulamu Mukubirengalo ngomwebaza Katonda wafe mwebaze mwebazo muonya wafe webaze Katonda omuonya tukwebaza mukama muonya wafe webale sebe yatuonya webale mukama yatujira mwebaze mukama mwebaze mukama mwebaze mukama tata tukwebaza webale sebo mulungi webale sebo wechisa Webale sebo mutukuvu tukwebaza mukama engalo zino zoulira zizo abakazi bakwebaza abasajja tukwebaza mukama webale webale Yesu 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 mwebaze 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 Yesu Mwebaze Yesu Mwebaze Yesu Mwebaze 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 mukama Tata tukwebaza Yesu tukwebaza Eyatwagala tukwebaza Eyatuita tukwebaza Eyatulonda tukwebaza mwebaze Yakulonda mwebaze Yakugula n'omusayi mwebaze akuyita linnya ly'omwebaze amanyi erinnya ly'omwebaze mwebaze atumanya amannya mwebaze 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 akumanya erinnya lyo akuyita linnya lyo mwebaze mwebaze mukama mwebaze tata waffe mwebaze Tata tukwe chitibwa Yesu tukwa matendo tukwebaza mukama Katonda waba Katonda Kabaka waba Kabaka Olwazi oleda nedda Esubi eddamu Ekigo kyaffe Ekikolo kya Yese Olwazi olwatu atikira tukwebaza mukama tukwebaza tukwebaza Osani de mukama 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 engalezo zoulira mukama zizo abakazi bakwebaza tugasa musaddake remu nabasajja tukwebaza mukama webale webale mukama tumazako webale mukama tusomosa webale mukama tuisao tukwebaza mukama atukuma kumacha atukuma mutuntu atukuma lweguro atukuma ekiro mwebaze Mwebaza takumira mpera Mwebaza kukuma nobu malirivu Mwebaza mwekama kuletere mikwane mirunji Ate mibina ajigoba Mwebaza mwekama kukulera connection enunji Na kutasembi Mwebaza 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 Tukwebaza mwekama Tukwebaza Katonda wa Israeli Tukwebaza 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 Tata tukwebaza Yesu webale Yesu webale Yesu webale Yesu webale Engalezi mwebaza mukama Tata tukwebaza Tukwebaza Yesu Waliwo wori eroge na kuberao Webale Yesu webale Yesu webale Yesu webale
mwebaze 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 tumwebaze mukama toguganya kuzikira ogwokwebaza mukama mwebaze tukwebaza Yesu tukwebaza Tata tukwebaza eyatuyita tukwebaza eyatwagala tukwebaza eyatumanya tukwebaza eyatulonda nga tusulidwa tukwebaza eyatumanya nga tuli mu mbuto tukwebaza webale mukwano gwange webale kabiite wange webale manyi gange webale ekigo kyange webale sadaka yange webale omwana katono omulamu mwebaze omwana gwendiga mwebaze Yesu omwana gwendiga akaliga ka katonda akajewa ebibi byensi mwebaze mwebaze munyenyeo kumacha mwebaze mwebaze omukulu mukuteesa owamanyi mukole emirimu mwebaze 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 ateesa ebigambo mwebaze mwebaze kabaka bakabaka mwebaze tumwebaze tumwebaze mukama tumwebaze the prince of peace mwebaze mwebaze kabaka bakabaka mwebaze wonderful counselor mwebaze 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 I bless your holy name I magnify because you are good I worship you Lord I honor you mwebaze mwebaze mukama mwebaze omulangira w'emirembe mwebaze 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 mukama tukwebaza Yesu waffe tukwebaza tukwebaza we thank you Jesus webale Yesu mwebaze mukama mwebaze Yesu mwebaze Yesu mwebaze Yesu mwebaze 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 tukwebaza tata tukwebaza mukama webale webale sebo I love the English version it says for unto us a child is born unto us a son is given and the government will be upon his shoulder and his name will be called wonderful counselor mighty god everlasting father the prince of peace mwebaze give the praises to the prince of peace mwebaze wonderful counselor mwebaze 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 mukama mwebaze mwebaze omutukuvu mwebaze omwesigwa mwebaze wekisa tukwebaza tata tukwebaza mukama mwebaze give him the praises mwebaze wonderful mwebaze give praises to wonderful mwebaze mwebaze wonderful mighty god mwebaze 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 wonderful mwebaze mighty god tata tukwebaza we give you praises everlasting father we give you praise we give you glory we give you honor mwebaze mwebaze wonderful father mwebaze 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 he is wonderful to me he is wonderful to you he is wonderful to us we bless wonderful mwebaze mwebaze wonderful wafe everything is gonna be wonderful because the wonderful is handling your situation it is gonna be wonderful because he who handles it is wonderful by name mwebaze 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 weizo kubango inachoita ngogama musimu mutabyogera ko sibitegera how can God be wonderful when I'm suffering he's wonderful that is why it's going to make your situation wonderful mwebaze mwebaze wonderful mwebaze yadori nachoita Yesu asigala ri wonderful asobwo kufurebi wonderful yadori nachoita mu Yesu asigala ri wonderful afure chichoita mu kubera wonderful mwebaze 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 wonderful mwebaze tata tukwebaza oli wonderful ero bulambofe oli wonderful ero mini mwejafe oli wonderful ero makagafe oli wonderful ero gangarafe we bless your name we honor you we lift your name higher and higher and higher you are wonderful
I bless you because you're wonderful. Osanide, because of you, I am wonderful also. Fearfully and wonderfully made. Webare, mwebaze wonderful. Mwebaze. Yakufura wonderfully made because he's wonderful. Mwebaze wonderful. Mwebaze. Mwebaze. Mwebaze wechitaro. Mwebaze. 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 Mwebaze, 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 mwebaze. Basabana banya bosifa echempitam. Because I serve the wonderful God, it is gonna be wonderful. Echo champitam sinsonga. Because I serve He who is wonderful. He's gonna turn my situation to be a wonderful one. Mwebaze. Mwebaze wonderful. Mwebaze. Mwebaze. He turns bad situations to wonderful situations. He turns bad situations to wonderful moments. Mwebaze. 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 Tumwebaze mukama. Tumugurumeze. Tumwe chitibwa. Tumwa matendo. Tumusinze. Agwanire chitibwa. Agwanire matendo. Agwanire chitibwa. Agwanire matendo. Agwanire chitibwa. Agwanire matendo. Agwanire chitibwa. Agwanire matendo. Mwebaze. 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 Mwebaze we chitaro. The wonderful one. Mwebaze we chitaro. Basabara manyabo. Enkola ya feya chitarere andisa. Mwebaze. Mwebaze, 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 mwebaze. Mwebaze. Tata nkwebaza. I bless you because you're wonderful. Your mercy is endures forever. Lord, you are good and mercy is endures forever. Mwebaze is good and his mercy is endures forever. Mwebaze. Mwebaze. Engaro sikende wa gurunga tu mwebaza. Situle dobozi ni engaro. Mwebaze. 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 Kubango mwana atuzari bwafe. Omano obrenza were bwafe. Nokufuga kuna banga kushibe ya begache. Neri nyanye. Liiti wanti. Wachitaro. Mwebaze wachitaro. Mwebaze wachitaro. Mwebaze. Atese migambo. Katono wa amani. Chitafata gwao. Omukuru we mirembe. The Prince of Peace. Mwebaze. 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 Isaiah chapter 9 verse 6. Isaiah mwendo yuwa mkaga. Yo wonderful. Yo Prince of Peace. Yo mighty God. Ye counselor. Mwebaze. Everlasting Father. Mwebaze. It is the reason why we are not completed. It is the reason why we are not consumed. Because our Father is everlasting. Yes, mwebaze. Mwebaze ali everlasting. Mwebaze. Tata ngori musukurumu. You are wonderful and everlasting. Tukwebaza. Webale seba mulungi. Webale katona ofe. Webale mokwanu gofe. Tukwebaza. O tuwerede mulungi mukama. O tuwerede wachisa. O tuwerede wamanyi. O tuwerede ngabo. O tuwerede mulwanyi. O tuwerede bugabirizi. Webale mukama. Omberede omukama webale. Omberede otata webale. Webale mukama atandese. Webale. Webale mukama atatulese. Mwebaze mukama atakulese. Enaku tezibadde nyangu ne mukama naye abadde muzibu eri embeera yo. Ebintu tebibadde byangu ne mukama akalubidde ku mbeera. Embeera yebadde yetenda ne Katonda esanze tagenda. Ekyaliwo yimira ku bigere ebyo. Omukubira engalo eza waggulu omugambe mukama webale kumpisa mu mbeera. Webale kumpisa mu mbeera. Ani ali amanyi nti ndituuka wano? Ani ali amanyi nti ndimalako? Basemere banyabo nze singa ni mufu kubanga sitani yali amazo chipanga nga chiwede bwechama nema naateka kumaulire nti omunambo kwa musuma mtawe bagusanze entebe yanga atenze nyinaje naga sitani yafanze wendi wendi mulinyali ya Yesu mwebaze mwebaze mukama mwebaze
mbandi awo nga amawulire bampereza mesiri musumba okyali mulamu okyali okonze gyendi naye ate ebifaananyi nga tubiraba eno bigamba omulambo gwe bagusanze entebe wa sitaani yeyafa nze wendi ate nkyaliwo mwebaze mwebaze mukama mwebaze kabaka bakabaka this year has not been easy but even my God is not easy yes mwebaze mwebaze kabaka bakabaka akuyisiza mu mwaka akuwadde ekisa okumalako mwebaze mwebaze wonderful mwebaze mwebaze kabaka bakabaka tukwebaza mukama tukwebaza kabaka bakabaka webale katonda atukuuma nga tulina abatemu osobola osula n'omutemo mu nyumba ze nali naye nasula n'omutemo omwezi mulamba n'amaliriza nga tamusobodde nga nkyali mulamba yatwalawo mumotoka nze yannemwa katonda affe mwebaze mwebaze mukama mwebaze kabaka bakabaka engalo eza waguluguni nawe olina byowonye olina byobalanoga ha ekyo kyali kintwala abalala akawade kaali kakusenye lwagenda okwekebeza nga oli mulamu naye nga gwewali naye yafa mwebaze mukama mwebaze kabaka bakabaka mwebaze abalala omulimu gwali gugenda gwayita ku lugwanyi wayita ku lusuubo wali owedde wali ogenze nemwebaze mukama mwebaze kabaka bakabaka abalala bulwadde bwakukomyayo wasimbayo ekitooke wasimbayo ekitooke newakomawo mwebaze mwebaze mukama mwebaze kabaka bakabaka akabenje kali okajukira katwala banno negwewasigala mwebaze mukama yakutaasa yakubikako akasubi yakubikako n'omusayi gwe mwebaze abalala embeera zikutomedde nga ziddiŋŋana buddiŋŋanyi you've been heated by situations troubles from all corners but you're still standing mwebaze mukama mwebaze abalala ekifo kyali kigendawo okolera kyayita ku lugwanyu kyali kigenzi ne yesu yakitaasa mwebaze mwebaze mukama mutaasa mwebaze taata nkwebaza webale kabaka bakabaka ontaasizza webale onkuumye mukama webale onyambe yesu webale ongabiridde mukama webale ombeereddewo taata webale ontaasizza mukama webale emyaka gibeerawo neeguna omwaka basaba nomanya bwe gwakujukirwa emyaka gibeerawo neeguna omwaka gwakujukira abadde katonda era alibeera katonda abadde katonda era akyali katonda okyayimiridde okyasobola okukubira mukama engalo okyasobola okwogera nti mukama osobola oli mukulu sitaani yalumba nga bayibuli egamba nti bw'anajjanga ng'amataba Isaiah 55:9 the bible says if the enemy comes in like a flood the spirit of the lord will lift up the standard against him twalaba sitaani ng'alumbye n'amataba nalaba sitaani ng'aleze n'amataba naye mukama n'asitula omutindo mwebaze akusuyiwa omutindo mwebaze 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 tukwebaza mukama mwebaze nga tewerekamu mwebaze nga tewerekamu mwebaze nga tewerekamu mwebaze mukama nga tewerekamu basabale manyabu gano tegabadde magezi ga mwana wa muntu era kino tetuyinza kugamba nti abadde kuba nti omuntu amaanyi alina mangi nnyo n'ekisa kya katonda naawe okuyimira obuyimirizi kibadde kisa kya katonda ekisa kya mukama kikutaasizza mwebaze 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 mukama mwebaze kabaka bakabaka mwebaze omulungi mwebaze ow'ekisa mwebaze katonda waffe mwebaze mukama abakama atubeereddewo mukama ate ng'akyaliwo abaddewo mukama ne mukaseera akazibu abaddewo mukama ne mumuyaga omungi mwebaze abeerawo abeerawo nga tewali akumanyi abeerawo nga tewali ayamba abeerawo abeerawo mukama mugambe mukama webale kumbeererawo mugambe yesu webale kumbeererawo webale mukama ompeereddewo nkwebaza emikono egyo nga giri mu bbanga njagala okuba engalo nga bwogamba mukama nti webale kumbeererawo abali ku leediyo mukama ababeereddewo abali ku takalakanani mukama atubeereddewo abali ku soti tivi mukama akubeereddewo abali emitala amayanja mukama akubeereddewo gwali ku yutubu mukama akubeereddewo ali ku fesibuuku mukama akubeereddewo basabana banyabonze mukama mbeereddewo
simanyi gwewo bwe kibadde ne mukama mbeereddewo ate ng'akyambeererawo oba ogamba nti mukama akubeereddewo mukubira engalo n'eddoboozi tumwebazi atubeereddewo mukama atubeereddewo yebale webale mukama kumbeererawo webale taata kumbeererawo webale kabaka bakabaka otubeereddewo mukama webale webale kabaka bakabaka basabara banyabo abantu mu nsi banina ekigambo kye bayita okuteerayo akabega mukama ataataddeyo kabega kokka abaddewo mu linnya lya yesu abaddewo in full blast mwebaze mwebaze mukama kubanga abaddewo abaddewo ku lw'emirimu gyo abaddewo ku lw'amakaago abaddewo ku lw'abaana bo abaddewo ku lw'omwami wo abaddewo ku lw'omukyalawo abaddewo abaddewo ku lw'ekkanisa yesu abaddewo abaddewo ku lwa uganda basabare bannyabo katonda yatubeereddewo uganda katonda yagibeereddewo mwebaze mukama mwebaze kabaka bakabaka mwebaze omutukuvu akyaliwo atekulaffe atubeereddewo mukama katonda mulungi era ekiseera kyonna era abeerawo abantu babeera balungi ffe to a certain extent waliwo batuuka ne bafuuka ekirala abantu babeera balungi to a certain extent naye katonda abeera mulungi and all the time mwebaze okubeererawo kwenkyaliko mugambe mukama webale kumbeererawo ekituufu kiri nti mukama ombeereddewo imusa emikono gyo mu bbanga ekituufu kiri nti mukama atubeereddewo basemule bannyabo ebyokwogera tubiteeke wali naye singa mukama si kubeererawo wandibadde tokyali munamu wandibadde wagwawo dda naye mukama atubeereddewo ebintu nga birumbye ebintu nga bikutomedde sitaani ajjeeyo n'obwala bwonna n'akuŋŋaanya konvoye yonna naye n'alemwa azeeyo bukungu mpaka mu ntaana gy'alina okubeera okyaliwo okyamoga yimusa emikono gyo mugambe taata weebale n'emikono gyokka abalala omwaka gugenza okugwako nga sitaani yamulumba n'amukutwako omukono yalina ebiri kati alina gumu wetwogerere yalina amagulu abiri yasigaza kumu abalala n'amagulu takyalina naye bweweraba olina amagulu go olina emikono gyo basemere bannyabo waliwo abantu nga wetwogerera eyali omulamba kati wa bitundutundu yasigazaako butundutundu naye nga sitaani yali amulumbye yenna amuwerewo bwezi basemere bannyabo bw'otunulamu byoyiseemu n'abalala ebibabaddeko gwolina security yenkana ki basemere bannyabo nga n'abamu kuffe tosobola na kusasula wakasaale kale owo munene yadde ow'enkonyo gwo tosobola kupangisa w'amayinja naye katonda akubeereddewo without any single security katonda n'akutaasa n'akukuuma abavubuka twebaze mukama ebitwala abavubuka nga bingi ebita abavubuka nga bingi ebinoonya abavubuka nga bingi bw'obanga oli mu maaso ga mukama where would you be by this time you youth by this time wandibaddewa abalala wandibadde mu kapapula abalala wandibadde watandisedde okunyooka abalala wandibadde anansedde okuza obwenkunu ng'olinga embuzi ennume abalala wandibadde oli eyo obaza akasefulyako mu lukonaanyakula obaza akasawo konaasika obaza essimu gyonaapakulawo obaza edduuka lemu n'amenya ekiro naye katonda akutaasizza akukuumye basebere bannyabo abalala wandibadde oli mulooji wegayaggula naye katonda atuwadde ekisa imusa emikono gyo mugambe mukama webale kumbeererawo ebyaliwo byaliwo naye kati tubyerabire katonda atubeereddewo oyinza okuba nga bewakola byali bingi nga naawe owulira you don't fit you don't qualify naye kubanga mukama akuleseewo byandikusa ebyo bye walimu wandibifiiriddemu kubanga bangi ababifiiriddemu era tusaasira kubanga abaafiira mu ebyo bagenda mugeena naye katonda gwakuwadde echansi n'agamba nti kobeere mulamu okole ebyensonga obeere mulamu okole ebigwana ekyo ekyaleeta omwana okikole katonda asanyuka basemere bannyabo teri muzadde ku nsi kuno akeera kuzaala kanake n'agamba njagala akana kange nkanyumirwe nga kamenya amayumba g'abantu taliiyo teri muzadde azaala mwana naga nti akaana kano kenzadde njagala kabereeka amalaaya okukuula ejjembe taliiyo teri muzadde azaala kanalaga nti kano akaana kenzadde njagala kabereeka fuuyi kanjaga ku ngwa taliiyo naye katonda bwe yali atutonda mu kifaananyi kye bayibuli egamba nti we are fearfully and wonderfully made ate tumaze okulaba nti that wonderful name it is a godly name imusa emikono gyo
akubeeredde omugabe mukama kituufu kiri nti nakola bingi ne mukama nombererawo nkoze bingi nange nga binkanga abalala oli wano newulira tosaana omuntu akweresa mesi n'agamba nti musuma mutaawe okusaba tusaba naye ŋŋambira mukama ansaasire bibi byange bye nakola kubanga byali bingi nnyo nga alabira ddala tasaana ng'agamba tayagala nakusooka kusaba katonda kintu kyonna ayagala kale amuyambe kimu amusonyiwa ebibi amugyeko ebibi ebirala eyalaba he or she does not even qualify to receive anything wabula ebibi bingi imusa emikono gyo mugambe mukama ebale kumbeererawo weebale taata omulungi neyanzizza weebale weebale onsaasidwe mbeereddewo basemule bannyabo abamu n'owenyini akasobi kaali katono nnyo ne muvaawo bubi nnyo buli muntu kati ali mu bibye wakwata liro naye n'akwata liri just akante kaali na kanene naye byokoze katonda biyitirivu buli kibi kyetukola tukikola ku katonda bw'okwata omuntu n'omutemako omutwe famire eyo oba ogikoze bubi naye katonda oba oyonoonye dawudi agamba nti eri gwe gwegwegwe naye noona abantu tukola ebintu ku bantu naye nga katonda gwe tuba twonoonye mu maaso ge kyova olaba omuntu ne bwomwenenyeza n'atakusonyiwa katonda ye asobole okusonyiwa imusa emikono gyo taata tukwebaza bwe tutunulamu gye tuvudde ne be tuyisemu kama gwe otubereddewo weebale butatugobera bweru weebale butatusibira bweru mukama weebale butatugalirawo luggi twandibadde tetukyasobola kuyimirira mu maaso go twandibadde tetukyasobola nakusemberawo oli ne mukama weebale weebale kabaka weebale kutusaasira otubereddewo mukama weebale weebale taata omulungi weebale kadiitoofu weebale mukama weebale katonda omulamu eyatonda eggulu n'ensi weebale tunaakwebazanga emirembe gyonna tunaakwebazanga olunaku zonna kubanga totukoze ng'obutali butuukirivu bwaffe bubuli totukoze ng'ebikolwa byaffe bibiri naye mukama otulaze ekisa weebale ku lw'abanyinaze weebale ku lw'abaganda bange weebale ku lw'abakadde bange baganda bange ne banyinaze abali emitana mayanja weebale ku lw'obulamu bwabwe omwana ng'akola mu nnyumba ya mwarabu omwarabu mukambe muzibu abamu omukazi aba mukambe muzibu ng'omusajja ate mwangu abalala omusajja aba mukambe muzibu ng'ate omukazi ye mwangu abalala bantu bazibu nnyo bonna bakambwe naye mukama n'akutaasa akwisiza mu bingi yeebale yeebale katonda akutemedde kubo basebere bannyabo olaba obeera wano ewaffe nga wali wano uganda osaana okulinnya emotoka n'ogamba bwebananta wanya wano nja kudduka ŋŋende wa maama wali ekaleiwe nja kudduka ŋŋende wa maama eri emukono nja kudduka ŋŋende wa taata eri ebwoyogerere nja kudduka ŋŋende wa taata ekyengera naye awantu nga togenda kukwatawo booda togenda kulinnyawo baasi weetaaga entambula eziwerako nga zirimu n'ez'omu bbanga ate nga si siringi bitaano oyina kukwata bukadde naye katonda n'akubeererawo tumwebaza mukama abamu muntu oyo ennyininnyini eyagenda oba mwamiwo oba mukyalawo oba mwanawo oba muzaddewo naye katonda abaddewo tuyimusa emikono ku lwekyo mugambe mukama weebale weebale taata omulungi tukwebaza tusiima era tusiima tetulina kyakuwa mukama era tekisobola kufunika ne mukama kiriza okwebaza akafo okw'ebigambo nga tugamba taata weebale nga tugamba ssebo weebale weebale ani yali amanyi nti naawe olizimba ku nnyumba nga landiroodi yakwogerera bapangisa bano nga baafukuta ebigambo ne mukama yeebale naawe katoosula mu yiyo naawe katoovawuwo bannange ani yali amanyi nti naawe olifuna akasente n'ogula ku poloti nga bagamba nti epoloti yamutaawe lwaki tetwebaza mukama mukama ng'oli mulungi weebale basabana bannyabo nze ne bwemba nyina kijiiko nkyebaliza katonda sitaani tanjagaliza yadde ekikwanso weebale mukama weebale kabaka weebale ssebo omulungi weebale weebale embeera zimanye okutuziba amaaso n'otunuulira embeera n'ogamba kakati aba embeera yenze naye basabana bannyabo byolina bisinga byeweetaaga kubanga singa bakugamba nti bakuwe ekyo kyokabira ogenda ofe gwosobola ekikkiriza ne bagamba nti aha obadde okabira ennyumba erimu ebintu byonna kale obadde okabira emotoka yiino n'omutwe
gwe kyetaaga ekyo yadde biri tebinajja bwe yagala ekisinga bwe bulamu ekisinga ekirabo kirina bwe bulamu ebirala bijja mu linnya lya yesu yimusa emikono gyo gamba nti ayi yesu sijja kwemulugunya sijja kwekubagiza yadde sitaani kyabadde ansuubiramu mbunneemulugunye nkuba emimiro nvume katonda ndekeraawo n'okumwebaza naye sitaani aswadde kino kyemmanyi nti byennyina bisinga bye neetaaga mwebaze mukama oba ekyokikkiriza by'olina kati bisinga bye weetaaga mwebaze weebale mukama taata nze byennyina bisinga bye neetaaga bisingira ddala kubanga mu byennyina ekisinga ku byo bwe bulamu obwo mbulina era ebisigadde byonna bye neetaaga tewali kyenkanankana na bulamu tewali kyenyinza kugeraganya na bulamu weebale taata ne bw'obeera obulina ng'oji ku kitanda basebalabanyabo nga n'amagulu bagawanise gw'olina ekyobugagga bakiyita bulamu era abasawo bagezezaako ne bafuba naye balina kye batasobola kukola by the way abasawo si be bawonya teri musawo awonya taliiyo era bwalivaanaga nti nze mponya bw'aba yawonya tolabangaku abasawo abafa lwaki bo tebeewonya omusawo abantu abalala bonna bandifudde naye omusawo teyandifudde anti yawonya lwaki teyeewonya naye kubanga teri musawo awonya ogwabe guli omu gwakujjanjaba bwe bajjanjaba katonda n'awonya twebaza mukama awonyeza abasawo webaze mukama awonya abasawo mugambe mukama webale owonyeza abasawo webale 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 mukama kuwonya abasawo webale webale mukama kuwonya abasawo webale taata webale yesu owonyeza abasawo webale ssebo webale mukama okoze bulungi okuwonya abasawo webale basigalewo babeeko be bajjanjaba webale basigalewo bajjanjabe abantu bakatonda webale tukwebaza mukama guno omwaka tujja kwebaliza mukama ennaku zonna kubanga sitaani yali amanyi nti tuwedde yali amanyi nti owedde sitaani yali amanyi nti kino kyakoze kyakupangidde olukulakukozeeko owedde ebigambo bivye watali ne bakuwayiriza n'otuuka ne mukomera naye nga twena musango n'aka all of them oluzungu abiyita false accusations naye nga ssebo babikupaatiseeko nti wabikola bwe kiba kintu kyabula nga bagambye wakibba naye nga tokibbangako basomere bannyabo eggulu eryo lyolaba lirina ebyama eggulu literesa ebyama abantu osobola okubalimba nze osobola okunimba sisobola kwegaana naye waliwogo otasobola kulimba kubanga kati bwe mba ntunudde eno nsobola okulimba nti ebirerimbiraba it is a lie ntunudde eri era katonda bwe yali antonda yampa amaaso nga gatunudde eri maaso teyampa revanse eyes waliwo alina revanse eyes nga gwolaba gy'ogenda ne gy'ova gyali oyo bw'aba waali aba wakulongoosa tuba tulina ekimpemempeme ekintuntu ekiri awo it is only god who sees all round ha simanyi oba mukitegeera abantu tulina kapasite eraba directionini naye katonda alaba wonna alaba alaba abakugolokokerako nga bakupangira mu meeting gye batuula mu kiro abaayo katonda alaba abakupangira mbu awo wokolera bakugyewo bakusiguukulule abalaba katonda alaba abakupangira mbu amakaago omwami akwekyangireko oveemu abalaba katonda alaba abasala enkwe oba bazisala ku makya oba bazisala mutuntu awo oba bakuŋŋaana waggulo oba babeera ku malwa oba batuula mu ki wonna we babeera katonda abalaba ne bwe babeera mu mpuku ya wansi bano sabazimba godawuni ne bwebeera godawuni katonda alabayo ne bwabeera ng'agenda eyo mu nnyanja mu buziba bwayo n'akulogerayo katonda amulaba era ensonga lwaki yaloga naye tonafa gwolooza bakugendera kumpi maama bateekamu sente zonna
n'amaanyi gonna n'agandika kati kati kano kenzize kawedde nga naye ssebo toggwa naawe ssebo tosaaga bassebo ne bannyabo towena bulijjo obadde weejereka nga weenyooma get it from today togenda tokogga togooka bye bigambo ebisinga okutegeera naye oli kakazi kagumu nambira neba nti oli kasajja kagumu kkiriza bakwiteeko akasajja kubanga sitaani n'emizimu gye baba bakulumbanga baga nti kano kalimu ki era bassebo ne bannyabo tuli busajja na bukazi naye muffe mulimu omusajja yes bonda banonyo masifaayo but in me there is a man oyo oyo toyina gy'omulaza nze ne bwokwata n'onsuula eri oli ali munze ankomyawo yusufu baamukasuka eri mukinya ne basuulayo katonda naga nti oba wamusudde mukinya kankole enteekateeka mujje mukinya mutwale paka ku ntebe katonda agenda kola enteekateeka because he knows and he sees wherever they hide you they put you bassebo ne bannyabo abantu bakola ebintu bakola ebintu naga nti kati ku luno tawona ataddemu sente by the way abamu babeera ne influence nga ne position zaabwe nene n'alowooza ndi kati kakutandiseekoawo toyina gyolaga abalala bayiikiriza na buyiikiriza naga nti kano keekaliwo kagende nga bakuyiikiriza buyiikiriza omuntu asobola okuyiikiriza ku musajjawo n'amukubbako n'akuyiikiriza ku mukyalawo ng'akunyoomye bunyoomi akuyiikiriza mu kifo wookolera naga nti ani akolerawo sha ako kaveewo nze siri muntu nga gwe kati gwe mukunda bonyoomye nogamba nveewo naye gwe tosooka kubuza najjawo ntya ye gwe agamba nti nveewo gwe gwe watonda waawo ne bwobeera gwe wazimbawo si gwe watondawo wazimba ku nyumba ya katonda ku nsi ye this earth is God's house era ateekako bigere ebyo eno ensi kwe tuli nju ya katonda ateekako bigere bw'atuula eri muguru ng'alannama alannama ku nsi isaaya 6:9 atuula muguru kuno ku nsi n'alannama era mu kulannama kwa mukama kyova raba abeera ne position ne capacity okututaasa mu byonna because is above era nze above omutuufu gwe mmanyi yoyo order from above that one teri addamu oyo oda ye ng'evudde above ne bewagamba nti ova ku mulimu leero order from above nejja order from above ene eya wansi ne webeera efaanana etya takujjaamu omumiro order from above eri nga yazze ne bwebeera order from above everywhere ne bwebeera evuddewa bayibuli egamba nti emitima gy'abakabaka giri mu mukono gwa mukama ng'emigga bwagizza eno n'agizza eri bwatyo n'emitima gy'abantu asobola okgikyusa n'osanga omuntu ng'abadde mubi nnyo nga takwagala katonda n'amukyalira olukyaliro olwo just one night ne bwetabana night amusinkanaawo ng'agenda n'amusalako gwe weerabidde sawulo mwe gwemumanyi nga pawulo byali misana nga gwaka nga bw'ogulaba n'amusalako n'ekimyanso endwala sawulo ku ttaka kibuuzo unjiganyiza ki olaba amubuuza ekibuuzo amuyiganya tamulaba naye ng'ali ku ttaka ono sawulo si wakusaaga alina empapula alina education wise alina era ne mu office is a man of power era yali ayolekedde ng'agenze kutulugunya kanisa authority yagifunye
nesebo waliwo order from above ni wankubadwa berofu nye order from here. There is that order from above nga tuena ojiita kati indaga wa iwanu indaga ni wankubadwa waduwe misidwa minji nebaliteka kone sitampu nebagama ni kati guogende order from above tenaja order from above wenaja yeyegene kubera affected yeyegene kuteka ba munkora. So nolwe nsongeyo emyaka jonna emirala jinza okuba gibadde mibi guno gwoyingiramu order from above egambye you must be well, you gonna be well, kino kyagenda okukola is going to supply. Agenda gabula omwaka gwe tuyingiramu Katonda agenda kugabulanga batagabulangako omwana agenda kugabula basebo namanyamaze netegese okugabulwa netegese omwana angabule agenda kungabula ebyapanga mutunula bali wabagamba nti mwenye nakubera ko kugabulwa Katonda agenda kugabula abantu be. Yesu omulimu gw'okugabula aguluddemu yagutandika akyali muto. Muliza neba nti Yesu agabula konga muto. Omulimu gw'okugabula Yesu aguluddemu agabula. Yesu mugabuzi mpereza Katonda omugabuzi. Nyombera neba nti mpereza Katonda omugabuzi. Katonda wanga agabula yatugabula ettaka lino. Ekazi munana n'ekitundu. Basemere banyabo buli kyoli naye ekikugabula yangabula amaaso amalungi laba enyindo endaalo. Musekaki enyiranga mukizalawa naawe obulira neba byakugabula yakugabula ettama liringe juuga. Akugabule ebisigadde mu linnya lya Yesu. Abalala akugabula akabina abantu atuwako n'agenda. Abalala entumbwe toka aya na gamba nti kantu ena kyeri akugabudde obadde tunategeera butegeezi. Katonda akugabule ofiisi omwaka gwe tuyingiramu bakusange nga weetoloola bakusange nga weetoloola. Why not Katonda nsaba akugabule omwaka gwe tuyingiramu akugabule naawe nkusiŋŋaaneko nga ya oŋŋambe nti musumba mutaawe luliwo twava mu njiri nti Katonda atugabule ne wano yangabuddewo olwo nange nga ngamba nti mukama nange kondaba wano yangabudde era kati kyo wano mbadde nkuyitako nga ŋŋenda wali kukiralinga mmotoka eri empya. Fwenna tusisinkane nga tulina obujulizi kyekigaana omwana agenda gabula sooka emusemekono tusabe esaala ya Dabi omwana atandika otugabula. Kitaffe yali mu ggulu erinnya lye litukuzibwe obwakabaka bwe bujje byeyagala bikolewe mu nsi nga bikolebwa mu ggulu. Twemere yaffe ya leero tusonyiwe ebibi byaffe nga naffe tusonyiwe abatukola obubi totwala mu kemebwa naye twokole mu bubi kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa biryo emirembe n'emirembe amiina. Zikubere waggulu omwebaze zikubere waggulu ezimwebaza zikubere waggulu ezimwebaza mugambe Yesu webale Yesu webale neetegese okungabula mu linnya lya Yesu. Tuulako mukama agabule atugabule mu linnya lya Yesu. Amawulire amalungi genyina olwaleero Yesu agenda kugabula kubanga ekyo kyo akikola na mutima nga bwe mugambe ennaku zino kyekintu kyakolanga tamaze naku nakwenyenya waliwo ebintu omuntu byakolanga maze nakwekakkananha akikoze n'ebaaba maze kusonda maanyi kati omulimu gw'okugabula ebirungi Yesu agukoledde ebbanga ddene ate ku mwaka guno gwe tugendamu agenda kugabula ng'ayongedde namu kubanga agenda kukompensating the years which the devil had snatched away from you. Ateekwa okungabula angabuliremu nebiri sitaani byazanzibwako emabega. Ngenda kubeera na bingi kubanga ngenda kubeera n'ebyomwaka guno nebiri sitaani byambonyamonyerezaamu ng'abinzibwako agenda kubinyongera. Ogenda kumpitako nga ntudde ku lujjuliro mukama lwangabudde
basobole banyabo ngenda kulabako ngotude kuntu tuli obujulizi yogera we chigamba we chikakasa nti binji ngenda kusanga ngotude ku omusoga akobatya kukamara hee nenda kwaganaku ngotyami kukamara ku kobudulizi inyena kusingana nga otudde ku kamara yes kamara akalaba omusoga basebo ne banyabo omwaka 2020 oguliranga gwesera dabo triple ebyamagero ebiwerako togenda kubeera na motoka emu ekyo nkigaana mu linnya lya Yesu musumba nze atena yadde oluwagi yadde tulina luwagi omwaka gwe tuyingiramu ojja kulaba gwoleeza katonda kimutwalira bbanga kyokukola ate sitaani kamaze n'akulumba aluguridde wakyamu keyamaze n'akulumba sitaani aluguridde wakyamu agenda kukolera na fujjo bwe kibanga katonda asooteekamu efujjo kubanga yalikola ku falaawo yagamba nti ŋŋenda kuba falaawo n'amagero mumagero mwereere omuggo ogwakuba falaawo gwolooza yali kibooka eneekuba abantu mugundi mu byobufuzi aa yali mirako sitiiki falaawo bamukubisa mirako katonda agenda kukuba sitaani n'emizimu gye n'emisambo gyabe wammwe n'oyo omulogo abadde okulya obukiika ng'amukubisa byamagero mu linnya lya Yesu nkusiŋŋaano zaako buza bujulizi ku bujulizi kakati nonsaasidde omulogo kubanga bw'anaaba tayeekutte bulungi mutima yandikutuuka kubanga byatakwagaliza ogenda bifuna ate mu bungi yandibadde yeenyweza byatakwagaliza byennyini ogenda bifuna ate mu bungi akitegere nti si abiinako kontrol era nga nawe muzadde bomanyi okunyiiga akaana nga kanyakudde ekyokulya ku mwana n'omugamba nti jangu wano bwe kaba kamubyeko ekitundu kya toosi n'omuwa nnya akaana okagamba okasimba nnya bwe gaba mandaazi nga oli amubyeko limu musimbaana n'omugamba tuulaawo olye ate naye bwakumanyiira katonda kyagenda okukola agenda kubuuza nti yakujjako ki sitaani yanzibako omulimu gwange andi kale tuulaawo akufule md tandika okugaba emirimu waliwo abalyonongooka abalwakaana akamwaka akabuto olubuto lwavaamu katonda agenda kubuuza nti yakukolaki sitaani yatwala yajjamu olubuto lwange tuulaawo akusimba abalongo akwongera abalala akwongera abalala sitaani atuuke okutunula amaaso nga takyatunula buli akanula kimuyitirirako nga amaaso ayina okuteekamu gundi endala so bamugumu the lord is going to serve olaba mugenda ku mbaga olaba mugenda ku mbaga ez'abantu abanene n'otuula se bootudde ngaoli mugumu nti wano nze ndi mugumu soda kuleeti nyingi zinaziraba esitoowe ejjudde ebyokunywa n'olirakisinga nti gena embaga emmere tozirabye gunnegundi ezigende wano buli muntu ujja kulya tusindisa ebigere kugamba noosalako kubanga walengedde nga stalking gye baakoze temulina gye mugenda gikolako obanga ku muntu munaffe tuguma katonda bw'abanga yagenda okugabula nze nateredde dda nateredde dda atandika okungabula mu linnya lya Yesu agenda kutandika ate tewejja mu kintu kino gwegamba ate thathoma ate muthuma mutaawe nze ni muddugavu nnyo gwe bagambye agabula bayeru olowooza omuddugavu ani yakutonda yegwe omweru ani yakutonda katonda mmwe temanyi nti designer god is a designer he designed people ono wa bulaaka oli mweru ono mumpi oli mwavu ono munene ono mutono ayina abantu ba designinga ate nakuze nadizayininga kopi nungi zokka kyongeddemu ebirungo abaana ababisi kyabalaba mumwabalabyeko abami kizibu nnyo kati okunoonya omwana omubi
zeri nga tukyali mukyala abaana babi nabalabanga mulabanne nanono mubi naye kati ssebo otunula mu bwana nze mbubisaayisaamu amaaso no nga tuli mu budedicatinga nga nnoonyamu obwana obubinda bwengaobwabeera ngaobwerye bukoma nsimbi naye nga ndaba obwana bwonna buli muti katonda afulumya pulinti kati ndala afulumya beautiful print wamandowooza aliku eri pulinti kangisomeko pulinti yaffe ŋŋenda kusomera pulinti yo ŋambira ne bantu musoma mutawo agenda kunsomera pulinti yange omanyi bano babagenda nti twalese pulinti empya aa oyina pulinti yo zabbuli genda nage mu zabbuli njagala ngisome mu luzungu ne mu luganda Psalms 139 Psalms 139 zabbuli 139 verse 14 aha nakwebazanga kubanga okukolebwa kwange kwantiisa kwa kitalo emirimu gyo gya kitalo print print ogiwulidde wonderful print oli bwakuga nti naye gwe bakukola material ki wonderful print baliwo abakolebwa mu wonderful print wonderful print kyovaola bateri ayinza kugamba nti oli mubi tokkirizange ne bakuvuma nti oli mubi omusajja otagamba ye kikazi gwe oli kibi bw'oba ali mubi yali akwagazaki naye gusajja gwoli mubi olinga ezike kati gwe ezike wali olitwalawa tukiraba omuntu takugambanga nti oli mubi oli mu print wonderful kansome mu luzungu Psalms 139 verse 14 Psalms 139:14 manyi ssebo bagena bakwateyo amateeka oli namala okwagalako nakutandika okudibagaawo nakuvuma ezzike nakuyita biki kugamba n'ogwamu n'olyanga wena wenna oweddemu amaanyi kale kugamba kitereza nali sitegedde nti ndi gondi naye nga ate si kyoli Psalms 139:14 I will praise you for I am fearfully and wonderfully made marvelous are your works olidde emirimu gya mukama ndi giri marvelous byagenda okugabulabona bigenda okubeera marvelous God is going to supply you. He's going to serve you with marvelous things. Banange bibiri marvelous byeneetaaga. Katonda ngatanso kukabula bibiri marvelous. Oli yakugoba mu kayumba ke akechuichimu. Awuliranga kale singa saamugoba. Eyango mu kayumba ke kati sebo bwatuuka ke wanga sorogwawe ekigwo. Era nnyina omukwatirira. Hii. Yango mu kayumba ke. Akechuishimu atukeke wangarabe nawe katonda bino byageno kukolera bakugoba mukayumba kachikachi ebom bakugoba na mukasisira abalala bakugoba kurubalaza kandi gwe vakurubalaza wange katonda agenda kole biri marvelous agenda kole biri marvelous katonda gwempereza mumanyi era mwesiga akujja wali mu bisegusi mu bintu nga biwunya n'okuwunya mu bintu ebitategerekeka naakukulyetingamu omuntu ng'ali mavalasi bassebo ne bannyabo tekyegaanika bw'otunula gye wava ne bwewali ne kati bw'oli God has started to make you marvelous ye yeah. When you look at yourself you are now becoming a marvelous person si bwe kiri kubanga waliwo abantu nange be nalabako ng'asobola okubawera obujulizi wayingira mu yesu nakulaba ng'oyatula obulokozi naye kati ndaba engeri katonda gy'agenza akukolamu akawooko kagenda kakyuka tokyawunya kukuuzi n'akange kakyuka sikyawunya bisasiro twajja tuwunyawunya nga tulimu akawunyawunya wajja owunya enjaga
wajja owunya waragi, wajja owunya kondomu, wajja owunya bingi, naye kaakati owunya akawoowo akalala. Yes, ekintu kyeweewa kyofaanana. Kaakati, because God is wonderful and marvelous, so we are also like him. Mpora mpora kati mwabantu abadu wanonga mwurozanga abachari mwubili bemarimu. Just change the mind. Kwata mu just kanobu kama hindi katono nyora mbuoti okazeno saidi eno kajeyo kazeno nebobato enamu ya denechu kumi osoro kunyirira. Omamozo kunyira kusinzira kukuria. No. Wadu abanyini abali angabali redala. Zenaraba kabana. Ngabali mbagaga angabali abudu njine ngavake vu. Hii. Era wadu abantu ngagwebuli karunjo okaria. Nenga togeja. Nusa angori ngayokuri ayabie nenga akomeri. Huge. So. Mindy. Bwomana noji tuninga, noji jeno, noji zeno. Nitubita niko kutere era. Orususuro, oruju dembarabe, ruju dembarabe wabiroze binji. Bwoloze nyo, omuviriguta niko furumia obutua. Bufurumia bintu ntu evitali necessary. You end up, okufukuka wa kuitakatia. You end up fukuka ring. Ogenda omaliriza ofuukuusa olususu. Ekireetera abakazi amaze okufumbira ne banyirira ne batandika okufaanana ababbaabwe kiri biological, ne bafuuka ng'abooluganda ng'ate baakulya mu famire za njawulo. Ekyo mwali mukyegendereza. When two people start to stay together and they love each other, they stay closely for a long time, they resemble. Ojage no chibuzo musawo. Mulimu ekiri deep, ekiri ekisijja kisomesa, neka nsomese kino, ekyokulabagana buli kaseera. When these outer cells are directed to each other. Bw'otunuulira ekintu nga kiri awo, n'okimalirizako amaaso, first sight yo olabanga byanjawulo nnyo. Bw'ogenda okimalirako amaaso eyo ng'okyongera okirowoozaako, olabanga enjawulo si nnene. Kanchi jeyeyo. Bwogende wa unya. Kasasiro. Bwogende wa bukenzi maraweda chika namba. Oja wa unya nyo. Ugena ukuli angayichi unya tu chachulira. Techito yezandi ze wa unya. Wacha unya nyo. Wabuda. Environment yao. You have become part of it. So you can't feel it. Yes. Mungubile kwa mungaroba mungara. Kuvanga. Oyo science. Chitufu. Chovara baganda bangabe tikevi sasiro. Ngabe nari. Baso wukulire chindazi kumuro kaya kisasiro. Wabula angategwa kuita kunge chuma. Kwa tana nyindo. Nye tabi uli da mwebe. Munga antipi unya. Yeta mayindipi unya. He is now part and partial of those things. Tabi uli da. So. Katonda ari wonderful. According to Isaiah chapter 9 verse 6. Wonderful. By the way, nategereko what we have down ampa information. Umanyama gezi gaku nga inzibwa. Zimbade sima inti emungwa. Mbeva mungundi embwa. Mungwa. Echigambo chanti mungwa. Bano nyimbo yakoze nankani yayo ne batabula negere mumbwa. Nze nakitegere ne ngandi kubanga era mbu abantu amabanyonye mumbwa embwa bamaliza abana babana bazadde bava mugundi waliwo ezimu endoze zitali za mumbwa nenga waliwo endala ezo mumbwa. Wegendereze wabonye mumbwa rume kunya mumbwa. Oja kufuka ngemba embwe yenda. So, emumbwa wabonye.
mumbwa buza anteno ya mumbwa oba mumbwa ya andara Isaiah chapter chovola banze ndieno mu Jesus who is wonderful so that I can be wonderful ochitegedde Isaiah chapter 9 emumbezo sichaziraba ekampala zirekati ziriyo evukoma simbi zali nyingi ngaluno musajja mulamba atunda mumbwa Isaiah chapter 9 kubanga omwana tuzaliddwa ffe omwana w'obulenzi aweredwa ffe n'okufuga kunaabanga kukibegabegakye n'erinnya lye liyitibwa nti wa kitalo ateesa ebigambo katonda ow'amaanyi kitaffe ataggwawo omukulu ow'emirembe ono yatuwebwabuwa olaba nti anointing ey'okugabula yava from the beginning he tapped the anointing from the father anointing y'okugabula kubanga ne bamutugabula bugabuzi kyovaolaba naye agabula era agenda tugabula kankutwale ku yesu ng'agabula yatandika okugabula ng'akyali muto bw'osoma ekitabo kya Matayo esula ey'okubiri yatandikira ku bazadde be ng'agabula abagezigezi bajja ne baleeta feeza ne baleeta ebyobuwoowo ne bagabula abazadde lwamwana bw'abanga omwana mwali alika anointing y'okugabula ogenda kugabulwa kebera obulamu bwomuwa temuli mwana wandiyitwako okugabula naye waliwo omwana aleeta anointing y'okugabulwa abantu mugenda kugabula bakasitoma ogenda okwediriza beti ng'emaali yonna bagitutte katonda ng'akugabudde bakasitoma nga bamalawo mumale nsaba katonda bw'aba agabula atugabule n'ebintu ebinenenene ogenda okuva mu sizoni nga katonda akugabudde oguyumba kyasobose dda katonda gw'empereza ye katonda ebyamagero I work but I believe in miracles also nkola naye nzikiriza n'ebyamagero nzikiriza nga nsobola okubeera awo kubanga ensemu n'okujira kwayo bya mukama n'okujira kwayo Psalms 24 verse 1 asobola okusinziira naga nti gundi enyumba yemuyenga mutaawe mutwaire ebisumuluzo mba ndi awo ng'onoonya mukama yaŋŋambye nze nno ebwabo mbalaba bangi lumu omusajja yankubira essimu ng'ali bweru neyali yagenda dda nesimu nti yagitwala namba nesimu yoginoonyeza mukama yaŋŋambye gonze yagambye atya naŋŋamba byamugambye nali kagwa nga landiroodi ebbanja lintwala sebo nga katonda namugambye aleete ku ssente ninsasula ebbanja lya landiroodi obulamu sebo ne butereera katonda nga eyamugambye kati ne bino kankulage nomulowooza katonda tagamba bantu bano abagezigezi katonda yebagamba bajje banoonya omwana bagenderera ku direction ya munyeenye ng'ekibaleese kugabula bazadde oyina omwana katonda agenda kuweereza abagena okugabula omwana w'abeera alika anointingi omwana w'abeeranga mwali alika anointing kubanga yagiramu anointing Isaiah chapter 9 verse 6 kubanga omwana atuweereddwa ffe kati bwe tuba tuli mukigambo kyo nititukozesa twagambe nti omwana atugabuddwa ffe yajja mu kutuwa yajja mu kutugabula kati naye alimu anointing eyo kizibu nnyo okubeera n'omwana n'obulwakuwa ekirungi kizibu ekyo kyekisoboka kubeerawo ng'olina omwana n'obulwakakuwa ekirungi it is very impossible very era ebintu ebijja ng'olina omwana ebimu obeera tobifaanana abalala bikutuma n'okutomera nga tonnaba nakwetereeza nze lumu cyeke ya dola yantomera nga sineetereeza neha cyeke nadduka emisinde paka mu bbanga naga nti musobola okugulawo akawunti ya dola amangu ago nemuteekako ssente kobo nti yekonze mukikole cyeke yiyo mugigulewo ate mugiteekeko nga kintomedde ebintu ebimu ekyamagero kimaze kuntomera nenfubutuka ebirala mbadde neetegese naye kyekya dola akawunti kyantomera butumizi
nekintwala paka awentu benagula odola account endara nenyenda nganjiga kati zinsange zimu netegese. So Matayo sura 2 nawe noandi badogana noteka ngabuchali kubanga byumbimpise ku abuteregeka muntu yali antwala e Canada nga sina passport nagendo jugo bako jukwatanga yechusiza sagenda nera kati ngenda nze ntambuda mawanga nze kanga sinali nyayo tambuda mawanga tonsagi sagwe ngambira ne bantu musimu mtawa tambuda mawanga basaba na manyabo ne bazamu kama ntambuda mawanga amawanga gonna teri gwangere situkanga mbula yechi kuri nyayo mbuzanti ugatambudote musimu mtawa tulimba inze wanuwanda bila kati ndi mkutalaga California mbatumide abe Canada jenari ngendo kujia mbatumide njia kuneka tinzize abali simanyi nsichi ne yona wori ndi nawe awo elu kumanya kato na mweba za basebe nbanyabu onomana bo mfuna akujia kurokoro level na kutaka ku international level yanzi jia kuchiliansa ka level Bukoma simbi revo. Chitasa revo. Chivati revo. Chisagazi revo. Chirembeko revo. Binyomiri ya revo. Labajanta de international revo. Omwana bwe byakola. If you have a son, you have life. If you don't have a son, you don't have life. Yokane chisoka tanu. Unyira kumi na bili. Alina mwana alina obulamu atalina mwana talina obulamu nze nina omwana kyovola banina obulamu naawe bona afuna omwana ng'ofunye kye bayita obulamu obulamu tebuli mu bintu ebingi omuntu byaba nabo nabyo obulamu tebuli mu bintu ebingi abantu bebeera nabo era kyovola ba Bible egamba the kingdom of God is not eating and drinking no but it is righteousness, peace, and joy in the Holy Spirit. Bwobori nesanyu, obutukirivu, nemirembe mu mwami mtukufu, then you have the kingdom of God. Kati mwabantu abali wano, kyovola banti, mpola mpola bena mugenda kuba nabyo. Waliwo omuntu nga tolina denekikumi nenga, you have the peace. You have the joy. Tewali de. Nze nkimanyi kye kitegeezo sula nga tolidde kwegamba n'okulya ebintu ebitategerekeka naye ssebo nga you are happy otunula bulungi totunulanga obubi nga tewalidde abo b'otumiramu obubi nga tewalidde tebajja kuwa mmere but when you put on a nice smile buli muntu aba ayagala agende getting a close naawe ani yayagala okukola diru n'omuntu atunulanga omutujju obanha ono tanzibe wabula omuntu ali welcoming omulamu ega nti ya ono era simusuubira kunziba but ono atunulanga omubi era nategedde namulabye ng'etuna gyatunuleyo si ya buntu bulamu Matayo tusooke tugende Matayo eno njagala kubalaga omwana ng'agabula male mbatwale wali gye mbadde mbatwala njagala kulaga omwana ng'agabula abazadde be kubanga yagira mu anointing ya kugabula yagira mu anointing ya kugabula kwerere kakati ndandike kunyiriri lwakumeka Matayo sura 2 let me start with verse sagala zisoma zonna Matthew chapter 2 Can't andikire ku verse 11 Matthew chapter 2 I'm going to begin from verse 11 Matayo 2 vude ku 11 ne bayingira mu nyumba ne balowa omwana ne Mariam nyina ne bavunama ne basinza omwana
nebasumulula ensawo zaabwe nebamutolera ebirabo bya zaabu n'obubaane n'omugavu. Kati bano, these are wise men, bwe baayingira ne basanga nga maama mwali n'omwana mwali, ne bakwata mu nsawo ne basumulula ne bagyayo zaabu. Olabanga batandise okugabula wa mwana. Bano Maryamu baaliwo ne Yusufu nga tebanazaala mwana, gwe walabawo abaleeta zaabu. Olina oluyiira osoma nga Maryamu ne mufiyanse we Yusufu babaleetedde zaabu nga tebanazaala mwana. Era bamala kuzaala mwana bwe pa, abagezigezi ne bajja. Waliwo abantu katona bagenda okusindikira kubanga omwana mwali, batandika okuleeta ebintu basumulule ensawo mu linnya lya Yesu. Bagenda kusumulula naye nga anointing ogitapinze ku mwana mu linnya lya Yesu. Ekyo kimbeeko. Genda nange mu kitabo kya Luka essula ey'omwenda, Luke chapter 9. Yesu agenda maaso n'okugabula awo atandikidde ku bazadde, n'abazadde n'abasebo ekintu bakifunyeemu olw'omwana. Omwana tasaaga. Luka essula ya 9 kantandikire ku 10. Awo abatume bwe baamala okukomawo ne bamunyonnyola byonna bye baakola, n'abatwala ne yeeyawula n'agenda nabo kyama mu kibuga ekiyitibwa Betsaida. Naye ekibiina bwe baategeera ne bamugoberera n'abaaniriza. Yesu tagobera bweru, bw'omala n'okkiriza okugoberera Yesu ng'akwaniriza. Ne bw'obeera wava mu mize gyenkanawa, bw'osala n'ogamba kamugoberere ng'akwaniriza. Yesu ayaniriza bamalaaya, Yesu ayaniriza bakkondo, Yesu ayaniriza abakuuzi, Yesu ayaniriza abafuyi b'enjaga. Totya kujja wa Yesu kubanga oli amayirungi. Yesu akwaniriza n'akukolako omulimu mpola mpola. Basaze omugoberera abasembeza. Luka 9:11. Naye ekibi ebibiina bwe baategeera ne bamugoberera n'abaaniriza, n'ayogera nabo ebigambo eby'obwakabaka bwa Katonda, n'abaali beetaaga okuwonyezebwa n'abawonya. Owulira nti bw'omala okukkiriza n'amugoberera akubuulira ebigambo by'obwakabaka, bw'obanga weetaaga kuwonyezebwa mu ngeri yonna naawe nga kkolako. Yesu buli muntu amanyi bw'amukwata. Waliwo abantu nga ekyakuleetewa Yesu abalala nga ndongo eyakuleeta. Wajja mu Yesu lwa ndongo, kandenzine ku ndongo. Noonyenya n'okkirira. Yakuli n'ogirawo kati bw'amala n'akulira ebigambo by'obwakabaka. Kati mpola mpola n'agenda ng'akukamulamu edisiko. Kati ozinira Yesu. Galiga wazinya sitaani gwakusala. Kati gano galimu omukisa. Abantu bajja eri Yesu nga bayimu states za njawulo, abalala bajja banongoze kubba kasawo ka muntu. Seriously speaking, abantu bajja mu church with very many intentions, abalala bajja kuula. Agandi kangende eno nandifuna eri sajja oba nandifuna eri kiwala. Noyingira nakati mwe muli aba muli awo mbulize ne bantu olwano lwaki. Bano bajja nga mulimu nga mulimu n'abalwadde. Yesu yaba abalaba. Yesu akulaba n'ekiwazo okukola. Kati fenna abalala bajja kunona luzaalo azifu lino osabondoze kulunywa. Naye Yesu agenda kuzaaza kubanga byonna abikolako. Abalala bajja kunona sente, nandi kangende wali sente, kangende none sente. Naye fenna fenna Yesu atulisikinganga bwe tuzze. Abalala wajja mu ngeri nzibu nnyo, walaba abantu bagende eno bayonaone kangende nabo ekiri eyo. Naye era wajja n'abamwezi okubanga enzija eyo zemulabye abantu nga bakuluguka bazenande oba kiki ekino kangende wandi baye bifuna nojja. Naye tukwaniriza. Yesu tagobera bweru, oyingira n'akuulira ebigambo by'obwakabaka, bw'amala n'akuwonya era ogenda kuwona mu linnya lya Yesu. Mu mbeera gye wazeemu ogenda kuwona. Ogenda kuwona. Abantu ayikibalokola, buli muntu alina ekyamulokola, era bwe mpisa akazindaalo
mubuze ndi lwaki warokoka kiki ekyakusikiriza okulokoka oyinza okuwulira answers abalala warokoka nkubange n'olengeddeyo olengeddeyo kana ha nga wajira ku muntu wajja omulinnya kagere anka ngende ndabe gyakuŋŋanira gyabeera gyenaasobola omugumiika paka ogenda okulaba ng'ayingidde wano naawe n'ojja n'osanga ebigambo ebyobulamu kati ssebo naawe watuula tukwaniriza yesu n'abaaniriza buli muntu n'amukolako nga bwe yajja bassebo ne bannyabo bwe tujja tujja ne intentions ez'enjawulo bwe tutuuka ono yesu n'atustreamlininga ne tufocusinga ku heavenly attention ku heavenly ambition ne tufocusinga sina gwe nsalira musango nze nange nyina engeri gye najjamu singa mubaddemu mwina akazina omwanirize ne kati nze nkalina so buli muntu oyina ekyakusika okujja mu yesu so bano baba bano bazze bye banoonya kandabe luka esura si ya mwenda tubadde tetuse kunyira kumi n'olumu ne lugwa bano abawonyeza bazze n'ebirwadde yesu bw'aba awonya byonna abiwonya bayibuli egambye n'abawonya kumi n'ebbiri awo enjuba yali egolooba abekumi n'ababiri ne bajja waali ne bamugamba nti siibula ekibiina bagende mu mbuga ne mu byalo ebyokumpi basule banoonye ebyokulya kubanga wano tuli mu ttale gyereere wali wayinza okuga nti va wano tewali kyamagero kyo ne yesu bwato si bwagamba ayinawo pulaani omuntu nga bwe twagambe nti muntu ajja lwa nsonga ye kati omulala ate yapulaaninga kufulumya ayina sitaani ateeka abantu bateme amakubo agakujja ewali yesu kati abatume bakoze proposo bagireese bamugambe nti abantu bagobe bagende mu bibuga muntu yeeyiye kati olwoba yesu agamba bagende beeyiye kandabe nja kukkiriza nti yesu wamma tafaayo olunyiri ntutuse ku lwakumi nassatu n'abagamba nti mmwe mubawe ekyokulya ate mugoba baaki ne bamugamba nti tetulina kintu wabula emigaati etaano n'ebyennyanja bibiri byokka kyokka tugenda kubagulira ebyokulya abantu bano bonna beewuunya okumi n'ennya kubanga bali abasajja ng'enkumi ttaano baali bangi abasajja nkumi ttaano tebabaze bakazi tebabaze baana kati bwolaba abasajja enkumi ttaano kola times two abakazi babeerawo nga basinga abaami kati ate abaana nabo gattamu so baali bayitirivu baleka baalinganga mutwalo lwa gumu n'ekitundu baali bangi balinga enkumi ttaano n'agamba abayigirizwa be nti mubatuuze ennyiriri nga ttaano ttaano mbatuuze ennyiriri nga ataano ataano babakolamu nyiriri ebintu byokubeera organized biba byabwakatonda god is a god of order yaga nti mbatuuze nga ataano ataano ne babaarenginga fe omulimu gwaffe si munene gwakubatuuza bwe tubatuuza nga bemutudde yesu ng'asumulula ebyamagero bwe tubatuuza nga bemutudde abatudde ku tv abatudde ku rediyo abatudde ku app emitalamayanja abatudde ku youtube abatudde ku facebook kati yesu ng'atandika okusumulula ng'atandika okugabula mwenna mugenda kufuna teri agenda kuvaawo nga tafunye twala omugabo gwo in Jesus' name abagambe babatuuze babategeke bulungi babatuuze abantu nga ataano ataano bamaze okubatuuza kati n'agamba bw'ati ne bakola bwe batyo ogwaffe eva mukama kyatugamba kyetukola ne bakola bwe batyo ne babatuuza bonna kumi na mukaaga n'addira emigaati etaano n'ebyennyanja ebibiri n'ayimusa amaaso mu ggulu n'abyebaliza n'abimenyamu n'awa abayigirizwa be okubissa mu maaso g'ekibiina ne balya ne bakkuta bonna gamba nti balidde waliwo asigadde nga muyala waliwo abuzeemu bano babeega nti ne bakkuta bonna buli muntu yavaawo ng'abwegedde okugabula yesu kwagenda okugabula ogenda kukkuta
ogena kukuta wano kunsi we wali obutakuta ne wano otunakuta muguru jetugenda eri birungi muguru teri byagandi ate gundi paka gundi guni njazika ku mudoka yontu ale bantu bange muguru tugena kubera self contained teri byakwegomba era omukazi wotamwasiza wano muguru toja kubanja omusajja bakulemera okufunira wano muguru teri byabasajja ebyo byenu bobonyo omumerwa enkoko wano omerwa ki kyosiwe okuomerwa kipusi ebyo byona byowomerwa wano eri gye tugenda muguru ebyayo birala nnyo tusinza businza osaanidde mukama osaanidde mukama osaanidde mukama osaanidde mukama era mbasaasira batayagala kuyimba muguru tugenda kuyimba buyimbi tusinza businza eri teri byakubuirangiri biri wetwatika mulinyereso mwana wakatonda omunamu akuyambe mukama kikute kikuveeko byawano eri ngaomuzimu gwayiseewa teri byakugoba mizimu eri naffe tujakuba tuwummuddemu nga tusinza tojja kuntawanya nti ate musuma omutawe mpaamu ku kansolingi awo mbadde nkwagalamu teri tebijja kubeerayo ebyo tujja kubeera mu kusinza kwokka kwolwo naffe tujja kuba tuwummuddemu nga buli muntu ali bize mu kusinza wano tyobola batukola hada wihaso bana mwebale kurafuubana mwebale kuvumiriya mwebale kupambana mwempe ku bigambo mwebale kukola ki mwebale ku waliwo ebigambo awo byetukozesa awo mwebale kuyiriba nkifunye mwebale kutoba very good mwebale bigambo byonna byemukozesa mwebale kwebereramu nga waaka mwali nemukufuba nemukola mwebale bino bikoma wano era bwoba tobikoze wano eri muguru teri wabula bw'oliva eno ng'oli mwavu era emiguru egyayinza obeera omwavu kubanga tulinayo lazaalo ali muguru naye nga mwavu so wak kola patikana abavubuka temugayaala abakyala mwebale kukola mufungiza yadde temwina mpale mufungize gomesi mwebale kukola abakyala kati bakola baava mu kiyungu bakola very good gand clubs to the women mubakubire mu ngalo bannange mwebale wano wetulina okukolera byonna abatume bakola ogwabwe yesu nakola ogwokusupplyinga gwolooza ku mulimu gwoleeta bakasitoma gwegugwo gwakuteekawo disipulay bwomala ogiteekamugae mukama ogwange ngomazi katonda aleete bakasitoma mu linnya lya yesu bano baabatuuza abantu ne babategeka nga katonda bwagambye n'akwata obugaati yesu n'awanika neyebaza nayo nti kati mutandika okugabula ne bagabula wuliriza ebyavaayo bwe baatandika okugabula abantu ne balya ne bakuta bonna abantu bakuse bulungi singa olunyirugambe nti ne bakutamu katinitini abalala ne basigala nga babuzeebuzeemu ne wano bandibadde baga nti baalya ne bakute naye nga abamu tebasigala babuzeebuzeemu naye olunyi terugambe nti waliwo abaasigala babuzeebuzeemu bayibuli egamba nti bonna ne balya olunyi lw17 ne balya ne bakuta bonna ne bulondebwa obukumukumuka bwe baalemwa ebibbo 12 bweddu kuli kwali kulya baaba obukumukumuka ebiseera 12 kaakati ebyo ebiseera 12 ebyo byabaki byabaweereza abaweereza sebaffe tufuna ekisingawo ekyo tutera kibulira eri mu disipulingi naye kati namwe mukitegeddeko abaweereza mukama tuteekwa okufuna ekisingako betuweerezamu kubanga ffe tuli ku mmeeza naye nga sesi ffe twegabirako bwe mala okusabira n'ogaggawala nange mba mugagga yadde sente ziba ziriwwo
Bwemala okusabira n'ovuga emmotoka ng'owooza mba nkyali mwavu. Sebo nange mbaako okupata obugagga. Ffenna bwemumala ne mutereera basemere bannyabo n'ozaala omwana wo n'abeera bulungi gw'osobola okubeera obubi. Aba mwana musiru wa nabaki atamanyi nti muzadde wange ono ye yanteekamu ebirungo ne mbeera nga nvamu omusajja w'amanyi omukozi kaŋŋende mwebazeeko. Kaŋŋende muweeko handisheeke oba oleeta kisawo ng'omukulu bw'ayitaayita n'akisawo ngeri emu oba endala ng'obulamu bwonna bwonna butereera. Bano baasigaza 10 nti buli muntu menabukawo n'ekisero. Kati mwe abaweereza Mukama nga tuweereza Katonda kuba namwe muli baweereza. Nze njogera n'abaweereza musumba nze nzinga sikwata kazindaalo. Awo weekolera awo oweereza Katonda ku mudaala, ku booda, mu takisi, awo mu saluuni, mu woteeri, mu ofiisi ya pulezidenti, awo weekolera mu sekyuriti omusirikale, weekolera ku luguudo ogwa trafiki, oweereza Katonda. Bw'ona amala okuweereza mu mwesigwa gw'ogenda kufuna ekisero kiramba. Imusa emikono gyo. Imusa emikono Katonda agabule. Taata omwesigwa mmaze okuteekateeka abantu bo mbatuuzizza n'ekigambo eky'obwakabaka n'ekibabuulira. Kati Mukama bagabule buli kino mwatwala ekisero. Buli kino mwatwala ekiramba mu linnya lya Yesu omwana Katonda omulamu. Balye bonna bakute mu linnya lya Yesu. Imusa ensimu yo, passport yo, document zo. Kwata ebintu ebiwanike mu bbanga. Mugambe Mukama nzuuno ngabula nzikute mu linnya lya Yesu. Saba Katonda omuyinza ebintu byonna. Gabula abasajja n'abakazi Mukama. Omwana alimu anointingi y'okugabula yatandikira ku bazadde be ng'abagabula. N'agabula ebibiina na buli katwe tuli akyagabula kubanga era naye baamutugabula bugabuzi. Mu anointingi y'okugabula Mukama erimu ku mwana owa Katonda oyo wonderful. Nsaba Mukama buli mukazi ena waali na buli musajja waali ku bugazi bw'ekifo kino n'obugazi bw'eddoozi ono Mukama nsaba otegulire obugabuzi abagabuzi bayiteyite nga bakwasa buli kinumu kyetaaga. Katonda akugabulire w'obeeraawo ku dduuka. Katonda akugabulire w'obeeraawo ku saluuni. Katonda akugabulire w'obeeraawo ku galagi. Katonda akugabulire w'obeeraawo mu ofiisi. Akugabulire w'obeera w'okolera emirimu gyo mu linnya lya Mukama Yesu. Akugabule mu linnya lya Mukama Yesu. Tusisinkane nga Mukama akugabudde nange nga ngabudde. Kikubeeko in Jesus' name. I love you. Jesus loves us more. Take care. Eyo yebadde enjiri ne Sara okuva mu House of Prayer Ministries International n'omusumba Victor Francis Mutawe era baaniriza abantu ba Katonda bonna abalokole n'abatali balokole mu kusaba okw'amaanyi okw'amalya g'ekyemisana buli lunaku Monday to Friday 5 paka 8 na buli lwa Sunday 4 paka 7 ez'emisana abo ku ttaka lyabwe e Makerere Kikoni ku Canaan Land era bakutegeeza nti mu paaka empya n'enkadde eza taxi genda ku stage ewandiikiddwa wako House of Prayer Ministries International. Jangu ochi mechi ama gerucho. Jangu ne munno.